kwagala David Lutalo era mwe balikola mirimu gye mukola kubanga byetukola bwe mutabikusa ku bantu ebiseera ebisinga tebikola ki tebituukayo. Baagala nnyo nze ng'omuntu bannamawulire olw'ensonga nti bannamawulire ate naddala mmwe generationi eto abantu bandowoozeza nti eriyanulule ebiseera ebisinga buli gwe njogera naye bwabaako ekikyamu kyakola akyusa mukyusa ne mutereera kupapazi nebalimawo nayo ne bakasito bagamba fe tutyayeyo babayo kamera kiki bagala okujja naye nigamba kasita bano twateesa nti kamera ziwera waggulu era bajja be bamanyi gye bakolera bwe bali kukuuma ekyo era nsaba mungeri mumasobola okukikuuma omutazi kukwata mukubi leeta omutwalira mu kamera yo kimanye nti eri bizinesi so obuzze nolabanga oyitibwasibu waze okujjako eggulire bwemuleke ekifo akafo kaffe kasigale nga kakyalina amakulu nga nfunamu nga nammwe mufunamu naye so far thank you so much tekinatambula bubi. Njagala okusooka okukoola abantu mwenna abawagizi abali eyo kyekitulese wano olwaleero e David Lutalo. David Lutalo agwanidde eddala okuwagirwa emu ku nsonga ntusere mbadde mbabuwaate okuwalako mukyalo naye enwanyi nesobola okutuuka wateiwaffe era gyebanzi kati wala obuveeru weeru naye obangaobamu ngaesiweeru omuntuweeru tabawala abakuumi anyway mbasaba abawagizi bwenna tuwagire Lutalo nti Lutalo buli generation ebaamu abayimbi ab'ensonga okyagala tokyagala amazima galina okukola ki okwogerwa buli generation ebeddemu abayimbi abaki waliwo generation eyaliwo ng'erumba sebadduka nga bebensonga waliwo generation eyaliwo ng'erimu abamu temubawulirangako basuuna sekakka naye nga bebayimbi abaki ab'ensonga waliwo abaali miseera sega mwenge mumanyi naye nga bebaali abayimbi abaki nebabawo generation eyaddakaawo nga mulimba kasozi njala yagwa waliwo eyayimba akamasu kakutanzi sebowa mugonza abamu abasinga temwabalabako naye nga bebaali abaki ab'ensonga waliwo generation eyalimu bafiri lutaaya abwe batuinspiringaffe nze nganze inspired by Moses Matogu Phil Lutaaya Frank Ambalire bali bani awo nebawo generation eyo ng'erimu Lord Fred Sebatta ng'erimu Kapeero Paulo tugenderera nga mulimu lyani nebasudde kati nebabawo generation eyajja nga mulimu Misaaki mulimu Kabiriyoni mulimu Jofe Lutaaya mulimu Ronald Mayinja mulimu Juliana mulimu ani eyo nekyalemezaamu ekyaliyakabi ekyaliwo mugiwulira mukyajiwulira kakati newaba nti ate waliwo generation yaawo erimu ba Eddie Kenzo erimu ba Saha erimu ba David Lutalo erimu abayimbi ba Rema n'abalala bangi besigenda kwogerako so n'olwekyo shakirashikira ataali mu generation yatedda bino byebibebi alimu yabafisigaz so Lutalo mu generation ye yomu basajja abeesaebendowooza bajalokolaki okuwagirwa so nsaba kyonna kyekiri kubanga gwe oyagala miziki mulungi oyagala muyimbi mulungi oyagala muyimbi wampisa wansonga David Lutalo tosobola kumubuusaaki kumubuusa maaso tosobolera ddala tosobola ne waba tafulumiza luyimba lupya olwedi byakakumya bimala okumulaga nti waaki wansonga n'olwekyo busaba abawagizi mwenna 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 abawuliriza webamanda bakusaawa eno nsaba Lutalo tumuwagire nsaba Lutalo tukoleki tumuwagire bwoba waliwo gwe yali anyiizizza oba gwe yali akoze eki bagamba azaala ekibi akolaki gatizi bwekiba kibi naye ate kino si kibi so n'olwekyo ensonga endeese wano eryemu okukowoola babagizi mujje tuwagire David ki Lutalo nja kubeerayo era nettempo ngenda kugigula ani atutabaanya
mani ya kati wa yeso kusimu sebo nga wujo nga ina kukula chifu ya nini Thank you so much.